أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ozi baganda bange twakoma abakkiriza mu Allah subhanahu wa ta'ala mu bwomu bwe abaliwo ku mulembe gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam, so nga ate baali bakkiriza nga bakkiririza mu bitabo ebyaliwo olubereberye lwaffe, naye omubaka bw'amala okujja ne bakrosinga ne badda mu busiraamu, Allah aba agenda kubawa empeera ya bika bibiri oba ya mirundi ebiri. Obukkiriza bwe baalaga olubereberye ng'obusiraamu tebunnaba kujja, ate oluvannyuma obusiraamu ne bujja ne balinnya ekigaali kye kimu eky'obusiraamu, abo bagenda kusasulibwa emirundi ebiri. Nayogera ku bakkiriza nga singa baba basobezza ne bawulira nga bakoze ekibi, balwana nnyo okukola ekirungi kisangulewo ekibi kye baba bakoze. Eyo nno ye yali badde embeera y'omukkiriza. bw'aba akunyiizizza afuba nnyo okulaba nti ate akusanyusa, ajjewo embeera eri ebadde mbi, n'agamba nti ate ku kye tuba tubawadde, kubanga Allah yatutemeratemera riziki gy'aba atuwadde si maanyi gaffe yadde magezi, kuba abalina amagezi bangi abaavu, abalina amaanyi bangi abali obubi. Ate mwana tunulabayo bw'otasuubira kuba bulungi nga bali bulungi, kitegeeza nti Allah yatugabirira ye nga bw'aba ayagadde. Naye n'agamba mu ngeri zonna oyo gwe mba mpadde ne yeerekereza n'abaako kawaayo. Yatugamba mu aya 5:5 nti bwe bawulira ebintu eby'olwogo abakkiriza tebeeyunirayo, balekera bannannyini lwogo ne bagenda n'olwogo lwabwe, bo ne babeera nga beenyigira mu mirimu egyo Allah subhanahu wa ta'ala gy'ayagala. We twakoma nsuubira aya eno eddako ina ekyafaayo. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalina taatawo omuto nga bamuyita Abi Talib. Oluvannyuma lw'abakadde be bajjajjaabe okufa bonna, n'asigala nga mulekwa, talina maama, talina taata, talina jjajja. Yakuzibwa taata we omuto ayitibwa Abu Talib. Abu Talib oyo yamwagala nnyo kumpi n'okusinga abaana be bazaalira ddala. Wadde teyali musiraamu, naye nga yali omusajja omukulu eri mu bukafiiri bwabwe, yalwaniriranga nnyo omusaayi gwa muganda we oba gwa mutabani we nga takkiriza Muhammad kukolwa kibi nga waali. Era lumu baamutuma ne bamugamba nti tukwemu omuntu omulalwa nga mulungi okusinga mutabani wo, ono tumugje wajja okwono n'eddiini yaffe. N'abaga nti mu busiru sibalaba, nze nzito wange nkuze wammwe. Kale yalwanirira nnyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam wadde nga teyali musiraamu. Naye essaawa y'okufa bw'etuuka, Abu Talib yali musajja mukulu. Abu Talib yali musajja muzeeyi bulungi kangeze nga Haji Ishaq, nga wakitiibwa, naye ng'obusiraamu abumatira n'Obuganda abumatira. Obudde bw'atuuka ku ssaawa ey'okufa Nabbi sallallahu alaihi wasallam, omanye Abu Talib ono yali azaala Ali. Ali tumuyita Ali ibn Abi Talib, ate nga Ali yakulira mu maka ga Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Kuba Abu Talib yalina abaana bangi, naye Nabbi wamala okukula n'agamba nti ate ono kamuwewulireko ku baana, n'amuggyako Ali. Ali n'akulira wani mu maka ga Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Era Ali kakati Abu Talib yayita atya Nabbi sallallahu alaihi wasallam? Amuyita baba. Kyo ate Nabbi bw'azaala omwana n'amufumbiza Ali. Fatima yamufumbiza muki? Mu Buganda aba muki? Omuwala aba mwanyina. Wanene waffe ssebo omuntu akuttira nawo tasobola nti waliwo yankubidde juzi sina wamaseka nzikirizibwa okuwasa omukazi ng'omuziro gwe guno ogwa maama. Ebintu ebisinga ogenda obiraba. Ali n'awasa muwala wa Nabbi Fatima gwe yakula naye mu maka, baakula bonna ne bazaala Hasan nani ne Husayn. Hasan ne Husayn wano mu Buganda ffe tukuze batugamba Hasan ne Husayn balongo, era abasinga obungi abawalimu abasinga obungi bo bakimanyi. Era bw'ozaala abalongo baga nti omu ye Hasan omu yani, naye omu asinga ku munno omwaka mulamba, simanyi baba balongo. Baba balongo abo omu bamuzaala leero mwaka guno banamuzaala mwaka guno baba balongo. Baba balongo. Naye nentegera y'abamaseeka abasinga obungi gegenda okuzeseeko omusajja omukulu nti wamma lwaki bazaala balongo bayita Hasan ne Husayn, ajja kuwa longo namba. Kati Nabbi niwabeera nga waliwo omukwano omunene nnyo, ebyafaayo bya Abi Talib ne Nabbi biwanvu. Neewuliriza Nabbi sallama Abu Talib yaba ali mu ssaawa ey'okufa, n'amugamba taata, onyambye nnyo nange njagala nkuyambe. Ku ssaawa eno gy'olimu ey'okufa njagala okufa kukutuukeko ng'omaze okwatula la ilaha illa Allah. Ekigambo ekyo kijja kunnyamba kasooka tulaba pa okukiyimirirako ku lunaku lw'enkomerero nkyesibeko nkuwolereza.
baleke okuyingira muliro. Abu Talib n'amugamba n'alikyatudde naye bano abakulu bano bonna bawulira batya nga njogedde ekigambo ekyo nga nze akulira Obuganda wano oba muntegera bwe njogera bwentyo abakungu bonna wano Emmengo bammanyi nga wanoogamba Ssaabasajja waffe nti yogera la ilaha illa Allah nga lusaa eyokufa n'agamba ayi sikisobola Obuganda bunaayogera naye nga nkimanyi nti gwe oli ku mazima baba bakyayogera. Abu Talib n'akolaki n'afa nga tasiramusi. Era hadisi zitugamba nti alisinga okuba n'eddaala ly'omuliro erisembayo okuba ettono ya Abu Talib. Teriyo muntu agenda kubeera n'omuliro nga gwa Abu Talib. Abu Talib agenda kwambazibwa engatto z'omuliro, omuliro gwe nga gukomaawo awakoma engatto, naye nga obwongo butokota, ye kirasi esembayo okuba entono. Olwekyo kye yakolera ani? Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam. N'afa nga takoze eki. Naye bambi omwana yayagala nnyo kitaawe akole ki? Era Abu Talib wamala okufa twagambire Ali ye kitaawe, nabbi n'agamba Ali genda oziike muzeeyi. Awo oyigawo ekyolowooza. Taatawo ne bw'ataba musiraamu osobola okukolaki? Okumuziika. Ewa ne waffe omuntu bw'asiraamu nga kitaawe si musiraamu, akola atya olowooza? Allah agamba mu aya eyo 56 ng'erumiriza nabbi ng'emukakasa nti innaka mazima ggwe nga Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tahdi, tosobola kuluŋŋamya man ahbabta, gw'owulira nti gw'oyagala aluŋŋamye, tekisoboka. Gwe nga ggwe tosobola, tolina pawo eruŋŋamya. Okuluŋŋamya kwani kyokola olwaleero omusajja yenaga naye seeka wetunuulira mukyala w'abamaseeka olwaleero bonna seeka talina buyinza buluŋŋamya mukazi. Abaana b'abamaseeka seeka talina buyinza buluŋŋamya mwana, tabulina. Nuhu alayhi salaam mukazi we wa muliro binasil alquran, Qur'an nga yetuwulira. Si mukazi yekka n'omwana we naye wa muliro Kanaan. Nuhu ye yaliremeddwa emyaka 9 gye yakola mu daawa mu 5 okuluŋŋamya omukazi n'omwana baasula nabo waka. Kati gwe bw'otavunaana seeka nti ayogera ki seeka ng'abaana be bali bwe batyo, obuyinza seeka tabuyina, naawe tobulina. Kiringa omuzadde bw'ayagala ennyo, buli muzadde ali wano ayagala nnyo azaala omwana omugezi, si bwe kiri? Buli muzadde si bwe kyalibadde? Naye ky'omukisa omubi bazaala ggwe bazaala nze naawe, naye baali baagala bazaala omwana alinga oyo. Oba ntegereka? Kati bano abaakatandika okuzaalamu abavubuka, omwana wo buli ssaawa omulabanga swiiti, omulabanga nabbi, era oyagala abeere kiri. Naye nga Allah yayina kyayagala, ogenda okulaba nga ya Rabbi omwana nali njagala abeere dokita nga yibingira, naye ati ya Rabbi mu maathi amutawaanya ku 148 oyo oba okyasika aba kyakisobola kuba dokita. Ogenda okulaba nga naye ngaomwana ga nti taata nze mu kibiina soosa, ng'olowooza obutakisaga emagezi oba okukola ennyo bwe bugagga. Gye olaba abeetikka kasooli babe basinga mu tawuni mu ebizimbe bakozesa amaanyi nedda. Ebintu byajja bikole ki? Bigere. Bwe baatondera obwavu ne bw'osula mu bbanka ne bw'ozeetikka nga gwo zijja mu mmotoka okuuma nkuume ku bbanka nga mugeyagera wa ebintu bino wallahi olwesimbamu ebimmalamu amaanyi. Ate nga batuga omwana riziki ye bagiwandika alina emyezi emeka? Ennaku 12 gy'emyezi 4 ng'oli mutu bulubuto. Malayika neebuuza amukhallaka amu gayri mukhallaka, ono anaaba muntu anawangaala oba agenda kuvaamu nga lubuto. Bamugamba mukhallaka, muleke tugenda kumukola. Kiwedde. Tuteekeko ajaluhu wa myaka emeka, agenda kumala ku nsi emyaka emeka? 47 n'ennaku 2. Basi rizikuhu, riziki eyimiridde etya? Kati oyo ajja kuba mwavu ila ne bakuzaala n'otoba n'obwavu nga bukuli kugulu. Buli kye bakulagirira nti wano walifunidde eggwawo, obeera n'amagezi mangi okuddukawo, era owooza 10 ku 10 awo siwawo. Buli ewakwabuwaza olabanga woofunira, osobola okutambulira ku riziki eri gye baawandiika. Munaga nne twalikozewo tugandi nze ngezi mataffaali, kuba bw'okuba amataffaali mu kubala oli kakensa osobola okutukagandi riziki yo. Ne bagamba saidun au shaqiyun, alibaamu omulamwa oba temuli, yajja kulya mayirungi. Omwana ogenda omuzaala oti ogenda okulaba nti taata na roho na mutima byaliko byayogera mu kifo kya azikaari. Teri muzadde ayagala kuzaala mwana mubi, taliiyo. Teriyo muntu ayagala kuba mwavu, teriyo muntu ayagala kuba musiru, teriyo atayagala kuwangaala. Naye ffenna tutambulira mu layini ze baatukolaki
twali tuzika haji Kawulongojje batugamba yafaalina emyaka 45 Allah amusaase naye abalina emyaka 45 balina ki yafaalina ki yekoledde abantu aziise Eid Allah amusaase yafudde alina sente butabaliko emyaka 5 plus ekyo kugera kwani naye tewali nabbi yatugamba nti teri kikyusa kugera kwange okujjako kiki duwa oyagala nkukyusize kola ki saba kati goyinza okubeera nga Allah yakutonda nga bawandika ogenda kuba mwavu kyekiri ku likodi noyagala bakikyuseemu Allah adiritinga yaga nti olungala ajenyinyo kiki ti buli lunaku asaba omugjeko kyewamuwandiikako gali mukyuse obusobozi obukyusa bulina naye kasita gogamba tandaba nga kiri kyo kitambula kyebawandiika musabira ki ye talaba nti neetaaga nga gwobemerako ng'obeerawo ng'osiiwuka empale bakanda kugambira ya bbiri kweganda ogana empale obulamu obwo eraji wagamba okusaba wete inna alladhina yastakbiruna an ibadati abantu abeekuluntaza kukunsaba lagangira kubayingiza jahannama nga banyomo sagala Allah lunkulu ne ewofisi ye buli ssaawa ayagala ebeere ng'agiwulirako omukono gwokonkona bagambe nti oyo ani tikitatta agamba ki wallahi omusajja akayanya buli swala asaba kumuggyako bwavu naga nti asaba ayo sana okwosa oyo akankanira buunono soko letuwulire oyo agoloka n'ekiro benodda ku katebe naye baneetukkiriziganye ku ffennaani asaba Allah mutaasa obwavu ngali siriyasi ngekikutuuzizza mu nsonda awe sikirala kusaba Allah oba wampandikako bwavu bungijeeko nomala omwezi kufe waali wano tubere siriyasi basiramu waali toliiwo gugatandaba tewaliwo yali akutamye mu nsonda naga nti Allah ngenda kukola omwezi mulamba nga nkutulumunya kyewampandikako bwe buba bwavu nze mbulaba nta yasabanga obugagga Allahumma inna a'udhu bika min al-kufri wal faqr Allah ntaasa obukafiri n'obwavu nabbi ngaasaba nasaluka al-afafa wal ghina saba obugagga nsaba obugagga Allahumma aghrina bihalalika an haramik ngaasaba obugagga obulungi banatina fi dunya hasana naye mbakakasa ffenna abatudde wano teriyo yali atudde nga kimutuuliza serious kusaba kumuggyako bwavu wabula agambye Allah ndaba ate abamu bamativu nti nebesigakola sinsobo naye Allah yagamba nti nze nkuteeka mu mbeera ninde kiki onootegeera nti nze nkyuse oba sikyusa oba totegedde toba abategeera basaba ate no Allah n'abakyusiza Allah agamba nti innaka la tahdi man ahbabta gwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam tosobola kulungamya gw'oyagala ekyo tekiriyo nga Muhammad walakinna Allaha naye Allah nga ye yahdi man yashaa'u alungamya gwakoze eki Allah gwayagadde teweyagalira ennyo mu busiraamu bwo n'oga nti gaali magezi go tolinaawo magezi awo era nze nedda Allah yakwagala bwagazi mwebaze kyakwagalamu kumwebaza gwe kyolaba kyolina banno kyebatalina ekyo kyenjala kyolina ekyobusiraamu kyebaze ekakubeerawo gayite nnyo amagezi go nedda tuyinza tutegeeza nti gwe okubeera nti oli awo toli mulema magezi go tye lwaki nze neegendereza nnyo bwe mba ntambula oluguudo nduyite eno ku bisubi naye bano bayita mu kkubo wakati okulaba bakoona si magezi era bamukumumira n'amagezi mangi nyo temwaga kukula mu maaso mu mmotoka sikulwanga mufa mangu kuba etomerera ki naye toyinza gitomera manoga amateeka ina mangi nnyo gwaga obutafwa gwe tosobola kulungamya Allah yalungamya man yashaa'u wakola ki bannange twesuneko tukakasa nti tulimu Allah bayagala kubeera nti fwe tuwulira nti tulina obulungamu essaawa ero tusadde ate kati tuli mu Qur'an tukakase nti tulimu Allah bakola ki tuli fi baiti min buyutillah tukakase nti Allah atwagala alina kutegeeza nti buli muntu yenna ng'oyagala okukakasa nti Allah akwagala fomula eryeki bw'obanga oyagala okukakasa nti Allah akwagala musaba akuleetera ebizibu naye bw'oliba tonnamusaba bizibu togenda kutegeera nti akwagala kubanga ogenda okuwulira bannange nze Allah njagala wallahi akabenje bonna bafudde nze mponye naye gw'omukono gukutuse banaayunga gukutuse naye ogamba otya alhamdulillah bonna bafudde wallahi naye nze Allah njagala bulijjo obadde olina omukono nga mulamu nga tokimanyangako nti akwagala naye kati omukakasiza nti akwagala wabula okuba nti guno bagenda kuyunga muyumbi genda bakubbe singa omusajja azze okubba ku kyalo kyonna ne babbako baba batuuka ebugo ne bakuba oluyirumu ne bakuleka onyumya otya mu banno tiza alhamdulillah bankubye nkukubi alhamdulillah naye tizaye bazirese bulijjo tebakuba tomanyangako nti bakwagala wabula okubeera nti bakukubye
niyo kwaba kulekedde nokukuba tokyakuwulira kale tweyanjula eri Allah taarafu ila Allah birraha mu biseera nga temunnatuuka mu bizibu mweyanjula eri Allah mumugaye bwetuli tuli webakwebaza ti yarifuka fi shidda bonotuuka mu buzibu ajja kukutegeera nti ono bulijjo munywanyi akonkona wano naye abantu abasinga obungi baagala konkona nga ebyo bikoze omuntu walukwakubizonaga tukolewa banne tukolewo edduwa tusabe Allah ayagala okumusaba mu bulungi ne mu buki innaka la tahdi man ahbabta tosobola kulungamya gwokolaki oyagala walakina Allah yahdi abisunza bifunyo Sheikh Mustafa bagambye Allah twebaza Allah innaka la tahdi walakina Allah eyo aya bwomalugitegeera toddayo kunenya seeka talina buyinza bulungamya mwana we nga naye bwota buyina bulungamya mwana we wabula Allah yalungamya bwakolaki kyetuba tusaba mu swala obulungamu gasaba busabe ihdina sirata amakubo mangi nnyo mangi agali ku nsi kuno ageeyaliridde bwe gati naye omuntu okukwata surata almustaqima si kyangu basaba kisabe abalala bakwateno mukuteeka ku surata almustaqima asaba olusaba bulungako bisala ihdina sirata almustaqima Allah yalungamya kwayagala wahuwa era Allah a'lam yasinga okumanya bilmuhtadin abaki abalungamu abantu bangi tuli wano tuli balungamu naye nga ate Allah atugoba mu baki abantu omuntu bw'afanga musiraamu kikyasinga okwagala omumukolera oba abantu bomukolera si kumwabiza lumbiri gye muyite dduwa tusabe siwe kiri kiyite kyoyagala era abantu balwana nnyo okulaba mu Ramadani mu nnaku 10 ezisembayo nga buli muntu asabirani kitaawe oba muganda we ne muwandiika ne muwe baali mumanyi nga batamiivulukulwe tebasaala balina n'essabo ne mubateeka mu kabaani siwe kiri bashe nga mubamanyi baganda bammwe bannyinammwe kitammwe yapaayina essabo nga yali mushiriku nga nokusaala tasaala nga n'ekyalo kyaga twamuwona ne mugamba nti tugera ku dduwa ya muzeeyi nga n'ebyobusiraamu ne bitabiriiko naye nga mumusibako byatayagala yali tabyagala mu bulamu kyokka bamaze okufa ne mumuwaayiriza la ilaha illa sibagaye nti musaba muwuli abaganda nga tonnaba kwagala kukusabira ng'ofudde sooka olage nti mu bulamu oli mubaagala okusabirwa naye ogenda okuwulira nga basoma erinnya ani oli naategeka ebitamiivu nga 10 n'abiryoka abikuba alifaatira byonna emunajula alifaatira abigabaneeyo nga mu bulamu byayo yali tebifanayo goloozeeyo tebarongo nnamba alifaatira eyo biyinza ogigabana tebyagikolerera edduwa ejja gasa oyo ategeera amakulu g'edduwa nga muki namulamu naye abantu baffe abasinga obungi betusabiramu edduwa tubawaayiriza buwaayiriza era nebyo betubakusabira tebabirinako kanti batusabiramu ki fe twafa ku nsinga twenywera nguulya ate omusiraamu bwanywa engoba kiba kiki ayitawo anaabamu naabe wahuwa alam bilmuhtadin Allah yamanya baki akantu ako nno kakulu okumanya omuntu nti mulungamu si kintu kyangu wano kungulu tuyinza okulaba ng'oliki naye nga mu lisiti y'abalungamu eri Allah tukola ki tusaba Allah tubeere abalungamu eri abantu n'eri Allah oba tubeere abalungamu eri Allah yadde eri abantu batulaba nga tubiri baki kuba omuntu ayinza okukola nagagwe tomboolira abasirwa abatayabya na nnyimbe nakugoba mu bulungamu mu ngeri eyo managa nti oyo yali afulumyeko oyo astagfirullah nakulaba nga tuli mulungamu mu ngeri eyo nanaga nti wetasoma mawulidi naye Allah yamanya baki abalungamu tebamanyira ku bino byaffe byawano wadde nga nebiyinza otuyambako nga ffe abantu ebisigadde tubirekera Allah bangi wetuyinza okukakasa nti balungamu ngeri Allah tabalina mulisi ate bangi wetuyinza okukakasa nti sibalungamu ngate Allah webaliki saba Allah ateeke ku lisiti y'abalungamu waqaalu abasajja bayogeranga ebigambo bya Muhammadi tubimanyi bituufu ne innattabi'u lhuda singa katutanda ne tugoberera obulungamu bwa Muhammadi bwaleese maaka ne tubeera naawe Muhammad nga ffe abakungu ab'emmengo ne tumala tugaa katuwayo tugoberedde Muhammadi ebyaffe tubisudde nutahaffaf min ardina mu nsi yaffe tujja kuyisibwamu nnyo ki maaso abantu bajja kutyoboola bajja tuvvoola tina abasajja abakulu nabo batandise kubemu ekifaananyi olwaleero singa mayega agamba nti bannange ashhadu an la ilaha illa Allah nja kusalira nga kibuli mu nsi muno ayinza okufunamu wanywera amazzi ayinza okuzibya nga kwali mubiri mu Baganda Suleiman azibya kwali
katugambe nti alinye bwimani erinye naye yakamiliyoni yalinyemu ewiki manye wiiki yawera kandi nabanaga nti inna tabiu lhuda maaka bwe tumala ne tugoberera obulungamu bwe tubulaba obuleese naye tetumala tukugoberera gwe teriyo muganda addayo wano kutuwa katiibwa netakhatafu min ardina mu nsi yaffe muno tetujja kuddayo kufuna katiibwa buli muntu ajja kutukola ki tuyisaamu ama asiramuka yaba omujega ndowooza bwekyali ngaokuva edda ndi muntu bwosira tebona towulira omuntu bwasoma bulungi ku luzungu nombuuza erinnya gwanze abe aliteekamu at least lifunemu embaliga asobole okuvaayo naye bwaga nti nze abdunur wekanibulira simuli musiraamu abdunur medi shusenta sigule ngamba ateekamu olubaliga asobole okujja mu banne kubanga bw'alijjayo bulungi mu nsi tajja kujjawo bulungi natabiu lhuda Suleiman kaweesa ze sule oteekamu embaliga era ojjeewo ndi bulungi obe bulungi okuva mu mbaliga oba ogenda ndi bulungi osobole okuba obulungi Allah agamba nti awalam numakkin lahum haraman aminan abasajja abo sitte twabatebenkerereza haramu yaabwe n'ebeeranga ya mirembe ekibuga kyabwe ekyemakka ekyemizizo sippe twakibafuulira ekyeddembe ne tugamba nti kino ekibuga kikyaki bait al haram azze wano mu mbuga ya haram takkirizibwa kukola kino sife twabafuulira engeri manye abakuraishi waabwe baali balabika nga wano bwenkutunulira nenga nti iserugando bakuzaalawa endiwe wenkola entolimba abanankole tebafaanaba olabika oliweene gindi abantu bwe bawangalya wamu bamanyagana ne accent enjoga enfulume y'amaloboozi yo omutoolo omwawula ku muki ku muganda noga nti guli ngaoyogeranga oli mutoolo omusoga agamba okenda okumulya ngadde ayogera luganda nga musoga era ogenda okumulya nga akakola ki kazze oga nti gundi gulabika oli musoga ntotegeredde kuki ndikuwulidde gundi gulabika oli mutoolo onolabye otya nkulabye nkuwulidde oli muganda nkuwulidde abantu bamanyagana bwe bawangalyawo bamanyagana kati nawe omukuraisi bwe yayogeranga nga bamanya nti ono muki ono mukuraisi omukuraisi nga takwatwako abakuraisi baali basuubuzi nga bava ishami mu mambuka ne bagenda e Yemen mu maserengeta olugendo lunene nnyo naye nga Allah yabawa bwe baba batambuza emaali ne basanga ababbi ekiro ne bamala boogera olulimi nga lukuraisi haramu tejakwata ku maali yaabwe emaali yabalangira yadde nga obusiraamu temunajja Allah kyabagamba li ilafi quraishin ilafihim rihlata shitaa'i falyabudu bakuraishi mmwe ndabakuraishi naddala tinabakwata kubala mwalisaanye okusinza rabba hadha albayt nanyini njwe baali bamumanyi wakwaliko n'amasanamu gaabwe lwaki musaalidde mu musinze mulina ebintu bibiri ebikulu alladhi at'amahum abaliisa n'abawonya enjala ng'ate ensi yewaabwe temuli wasigwa kakulya wa amanahum ne batambula mu kkubo olwogera nti ndi mukuraishi tejakwatako ekyo kyali kyengera naga nga bwe nabi bakolera namwe munkolere kino baali balangira nga Allah yateeka mu mitima gy'abantu bonna okubawa ekitiibwa omukuraishi tabbwa era nga bateekawo n'endowooza gaabwe obba omukuraishi oba oleetedde ekika kyewamu ekikwa wamma ne balya butaala pozi nga bulaba baana abaganda baagala nawe bwe bagamba ekitiibwa kya buganda kyakola ki n'agamba qaalu inna tabiu lhuda maaka nga katutanda ne tubeera naawe obulungamu bwozze nabwo tutakhafafu min ardina mu nsi yaffe muno tujja kuyisibwamu amaaso khatafa mu lulimi lwawarabu kitegeeza okunyakula ekintu ekiwewuka nga kakamunye bwe kanyakula ki akakoko fakaannama harra min assama fatakhtafu tayr mu nsi muno bajja kutuyisaamu amaaso batuwewule sinakindi batulyewo titujja kuddayo kuba na kitiibwa walira abaganda bonna abali emengo nga basiramusa obuganda buba bufudde ekiriyo banedda basiramu kabaka n'asiramuka ne banne obuganda buba tebukyatambula bufa abaganda bwe tumanduga olwo mutakhattafu min ardina mu nsi yaffe wano eya buganda teyaddayo tuwa katiiwo batulyawo obwakabaka buggwa nawo Allah abuuza awalam numakkin lahum haraman aminan siffe twabatebenkerereza ekibuga kyabwe ekyemizizo ne kiba kya mirembe ne tugamba nti man dakhalahu kana aminan akiyingira ki wa hadha albalad alamin siffe twabatebe enkola eyo sisitimu eyo giteekawo abantu okubawa ekitiibwa ne batakolera fujjo wammwe siffe twakibakolera ate ekyokubiri
yujba ilayhi baleeta eri ekibuga ekyo thamaraatu ebibala kulli shay'in ebya buli kika buli kintu. Ibrahimu yagamba inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'i inda baytika almuharram. Wano wetadda Ibrahimu yatambuza aba Ismaila ne mama we kana kato ne batindiga eddungu okuva Palestine okugenda wa Makka. Omukazi bambi agoberera bugoberezi mwami gyakola ki n'omwami gyalaga tatuuka nga yira tamanyiyo batukayo batuukati mu ddungu wakati teri mazzi teri muntu nabaganda wano omugenda okubeera wali omukazi waffe akisobola gwe naakanako wano ogenda okubeera bwamala okubatusa nabaganda enzizeeyo mu ddungu alekamu omukazi n'omwana omuto begi mu nsi temuli mazzi biwadin ghairi dhi zari'in tewali kisigwamu. Daga assalamu alaikum. Ibrahimu abatuukanga mu omukazi kyavaamuka yabalekera obutende butono n'obuzzi naganze nzeeyi omukazi n'abuuza bba owaaye mwami ki otulese wano olagawa tinziraka Allah ngambye mbateekawo nzenzizeeyo ekyo kiyita mmere kisembeze oyinza okuba tokisembezanga mu bwongo obwo kisembeze nga gwoli ku lugendo olwo omuwala bamutaddaawo mu ddungu eddungu lirimu buli kika kya bulabe ne Ibrahimu yennyini tamanyi birimu kandi wano yetadde abanzenzizeeyo kyava mbuuza nti uddeyo otya nti Allah yaŋŋambye nze mbateekayo bisigadde naga nti waba yaggaye basi genda eyakini ezo gifuna nga ya mukazi bakazi nno balina yakini gwe ife gye tutalina. Mukazi yasooka mu kuyingira mu busiraamu Khadija William mukyala Ibrahimu maka ogobonna Ibrahimu akolanga owakasolya wano ewammwe kasolya agikawesanoza tuli muganda bulungi owakasolya wano kasito gamba ndi muzzukulu waguno tali waguno kasito gamba ndi osembya yaani tamanyi kikakyo yaani wammwe katongole obituuka katongole n'olanga agaye radiyallahu anhu teri akubuuza kirala bonna mutafaku alayhi oli muganda ddala omazeeyo ate ffe mu busiraamu tugamba bw'okona ku Ibrahimu oba omaze okukona ku wakasolya allahumma salli ala Muhammad kama sallaita akasolya kakomaawo omumanyi katongole mugalula yani kati Ibrahimu alayhi salam nalekawo abantu bene yetambulira nagaa nti abaana bae batadde wano naye sina nnyo bweraliikirivu nga nze kubanga okuba sina bwerage inda baitika almuharram kasita batadde awali enjuuyu wewasalirawo enjuuyu ebeeraawo nakasero sabali nakasero waliyo state house state house eryawo basi nze ngenze abakola ku state bajja bakolako ye mukimanyi ti state house yasooka mu nsi muno abasajja bava e Yemen tebagenda kumenya state house Makka. Abraha n'asimbula enjovu abawarabu tebazirabanga nako naga nti lwaki buli mwaka abantu abo bagende azimba essinzizo erisinga okubeera ebbeeyi mu Yemen abawarabu bagiteekamu obusa anyiiga sanga bayitaddemu obusa nagisi naga tewaliyo akoze kino mu ssinzizo lino okugjako nga bawarabu olw'okutya okwonoona eki eryewaabwe ngenda kusooka ndimenyewo balyoke batandika okusinziza wano nasitula enjovu ku budde obwo zaali badde ng'ennyonyi abawarabu tebalanga ku njovu ensi yabwe teri mu njovu kati bambi nga bw'omanyi Kaaba nju ya bbeeyi abasajja abakulu bajja bagikuuma mu budde obwo yaliwo yali ani jajja wa nabbi nga Haji Isaaka gwe balonda trustee yali yakuuma Kaaba kati trustee abaalunda embuzi ze nga bazze okumenya Kaaba bakoze eki ne babuuza Kaaba yeriwa nti eri wali ani agikuuma trustee wuyo ne bamuwambako emaali ye bawamba embuzi ze bwalabu baali balungi n'abagamba basseruganda enju eyo njikuuma naye si yange erina nnyiniyo naye embuzi ezo zange mumpe embuzi zange mugende mumenye enju sikiinaako buyinza embuzi zange nzaagale najikwa kukamata eno nnome Ibrahimu erina mwandu gundi yajinguza ezo zange na sente zange naye wali nkumawo buki nnyiniyo mujja kumulaba nti si nze nyinyi ne bamugamba naye muzeeyi mubasire oli munyini mu kifo ky'okutaasa ekintu kya jjama kyebakuteekamu obwesiga bweyagala mbuzi nti embuzi nazigula na sente ziri nju nange bankwasa bakadde bange sigira kyenjimanyiyo naye nnyiniyo gyali mujja kumulaba ne bagoba enjovu bamulaba bati bamulaba alam tara kaifa faala rabbuka bi ashaabi lfiil temwalaba katonda bwe yakola abaalina enjovu abajja nazo temwalaba
alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala aniyatuma aniyaweereza zimizaire zasooka mu nsi muno ne zijja nga zijje naki tarmihim bihijaratin min sijjirin faj'alahum ekikuleka nti zakubanga na misi faj'alahum ka'asfin manchi baita asfin ma'kul olabye ku mbizi ng'egayiza ekikajjo n'ekiwanda tebaita asfin ma'kul embizi egayo ekikajjo ekifuka kya kiragala muzikwate mwakulira wali nnyo mbizi waffeefe nezibagoya nga temukyali kagumba enjovu ez'amaanyi oyo yenna nnyini ki yabagammwe temwalizanyidde mu ddiini eno eddiini eno ina ebyafaayo emakka walina ebyafaayo allah yalagirawo ko amaanyi ge okuva edda mutandike okusinza allah muleke kuzannya. Iburahimu ataddewo ezzadde lye tewali yadde kyakulya tewali mazzi mumanya amazzi sitole yaago mpanvu yajja Iburahimu yajjanga n'alambula abantu be ng'alina enju bbiri alina eyebati mokdisi wa saara wali isaaka nene wa ismaili wa hajar amaka abiri awo ng'agattawo kigere oba kyali kifaanana kitya kubanga ezo nsi ziri awo nga mpanvu wewala nnyo basiraamu wala nnyo. So allah awantu awo wali wakulu nnyo. Kakati allah abagamba mwabaganye okuba abasiraamu gyenvuddewo awantu awo nga muwanvu abajjukiza sinze nabafunye ekibuga ekyo kuba ekyebbeeyi nga kyamirembe ekyo nekitakomaawo yujiba ilaihi thamaratu kulli shay buli kibala kya buli kintu ekiri mu nsi wano mukisangayo naye nga teteri muti abagende makaroza mwali mukirabyeku waliyo nebyotasuubira nti gyebiri naye nga tebalima. Iburahimu yasabye eddua n'asabira ki waj'ala afidatan min annasi tahwi ilaihi emitima gy'abantu gyonna gyolekere wano sijja mugenda okwolekera nga musaala tuleeta mu kibuga kino ebibala ebyekika ebyenjawulo oli naava eno n'agenda n'asuubula n'ajja kyovula ne mu hijja ibaada nkulu naye tebagaana kukola ki kusuubula obusuubuzi mu hijja bukkirizibwa ogwo ekikutudde kukola hijja nakusuubula kiina mutawa. Lwaki allah aleeta ebimera ebyo rizqan min ladunna nga byakulya okuva ki gituli allah atuleetera ebyokulya nabali abawa bali mu malungu naffe abatali mu ddungu tufuna riziki okuva eri allah kati mubadde muli enseenene ani azirunda abantu balina olugezigezi ennaku zino bafuuyira buli kintu bakirunda ne bakifuuyira ani afuuyira enseenene mulidde obukutiya n'obukutiya naye nga temumalina gyezivu buli omu atulimba bulimbi ani amanyi gyeziva enseenene atuyamba kati allah yasanga ebijjula okuva mu ggulu ne babirya bye balina naffe kati tuli enseenene tetumanyi gyeziva naye si nsonga bw'oba totegedde gyeva gwokola ki tulya abalala ziva mu biswa abalala ziva mu nyanja abalala ziva mu bitoogo bw'oba mugenda mu bitoogo muzisangayo bwe lya buli allah aleese rizqan min ladunna eyo riziki eva gye tuli terikuli alunda kyazirunda baado tikuli azifuuyira tikuli aziwakisa olina amaanyi go nti osobola okusula kataala teekayo teri aziza kuga nti ezange tozisika zizo ziri jeno muliko tulotulo zirya edda zagwanga mu nsiko nga tunaasoma nolowooza oga nti enkya bakube naye nze sizireka ne munoonya ebiteete kakati bwe tubanga ani yakwata ku mulembe gyaffe akakutya twawuganga ku mpuge naye zagwanga mu bungi bwe buti oyo nakwata endeku nakankuta endeku ezi nayerabya nti waliyo kati bakwata ekikutya 100 nga tulina kitwazikolanga kulowooza ebinyonyi ebyale byebaka inakakapa kange wakati nagula ekutiya kayongo yangulire ekutiya namba ntwala 2 nakula essimu ngisule waka ntwala ne bali enfumbe netufumbe esepiki ezi ennene ku bukabuuto kakapa kange nekalya nga tekakyajaga n'abaana bali agale bajaga mweno temuzala ate nze ndya naye ndya nsiike muti okubabuka mukyalimu oluntuntu olwo kutiya ne balya konna ne bamaama ne balya ndye muzete abana bakamwetya sene nti ye muzirya nti ddala basiraamu gokaliwa kanti bagenda kuyubuka tekisobola ensenene yawuleetya kojjange nti omusaayi ng'ate nsiike enabwongo ki ebuganda ono kutumula nze ebyo byekisirisiri kiki mutulyeko ensenene kaffe tutunula katonda tayinza kukola nsobi n'aleeta ebintu ebingi bwe bityo nga tewali kyama lwaki abireese
mwe mubeere abalamu ffe tulwaye. Kale Allah agambye nti tubawa riziki naye ezo riziki eziri mu magezi gammwe min ladunna, ekyo ffe tukipanga. Walakinna aktharahum la ya'lamun, abasinga obungi tebamanyi nti ffe tubapangira. Balowooza bo be bakola ki? Ne bapanga. Kati gwoteekayo kasooli akantu kamu, Allah n'ateekako layini 3 noga nti ono ansazi kaali kaaka, ne bateekako layini yes noga nti ono yafudde nadda ne mukati. Wade yayagala buli muntu okubeereko layini zasuubira, si magezi g'okuteekako eminwe. Naye awamu naye kera wamala ogikuteerako gyonna gyobadde osuubira ne bagaa nti tola kale kuzzaka ezitowaki ensawo 2. La hawla wala quwwata. Buli muntu awe ensawo 2 munamuteekawo. La ilaha illa Allah agamba nti ffe tubapangira, walakinna aktharahum la ya'lamun. Ffe baddiira bammwe naye abasinga obungi tebamanyi. Teri kintu kibi nga kulyaza amanya ddiira. Ani yali adiirinzeeko? Ze nadiiringako naye wallahi ddiirwa ewonyaawonya. Naye mara okukutuka oli naakuyitamu oyinza musabira ki? Kakati Allah yeddiira waffe. Bw'ota otemye ettaka osuddeyo akantu kamu amezezza ataddeko bintu bikuze bulungi akuwadde obulamu n'agamba nti zimaze okukula kati oyagala kwanika kati musana n'oyanika nebikala nonanti oyo haki yange wallahi sikuwa. Allah agamba haki yange naleeta omusana niyita n'enkuba. Abasinga obungi agamba walakinna aktharahum, abasinga obungi la ya'lamun, tibakimanyi nti tulina sheya mu maali yawe. Mwe muli balimira muli basuubiza. Habaamu omuntu bw'amala okutuusa ebimera tayagala kutunula kuba maseeka bazzaka agayita magezi ge bijanjo, naye nga Allah asobola okuleeta omusana byonna nebikola ki? Yagamba ata mu suratul Waqi'a, afara'aytum ma tazra'un, aya bwegamba antum tazra'unahu aw nahnu zari'un, mwe mulimu baffe tulima, fil haqiqa ani alima. Tosangangako mpafu ziri mu kibira nga tewali yasimba muti ogwo naye nga zigwamiyembe biki, mwe mulimu baffe tulima. Law nasha'u, aga nsinga kwali kwagala kwaffe, laja'alnahu hutama, tusobola bifuule essanja. Fadhaltum tafakkahun, buli munakeera ku makya nga yeewuunya nti kino kye batukoze tekikoleka. Ani abakibakoze? Kati wakiba atakibakola n'abagamba mumpeeko temufaayo. Musajja mukulu omusanga mu muceera asitamye ne famire ye tuli ku bunyonyi, akanyonyi akayingirawo ke bakuba tebakyasaala na kusaala. Kati bwobukole ebibira mu bitemye biweddewo bulage wa twayibeeranga mu bibira twesigiranga ebintu byaffe. Kali empafu nekagenda kapama awantu nemera gyonna mugisaze embaawo ate ne mulimamu n'omuceere kati mutula muli buli eki mu butuufu mumwagala buli eki buve mu nsi mwe musigale mwekka oba mugiyitayo mmwe mwekka nebabwiramu omugabo naye bwewuunya omuntu wakatulagewo yamwe. Walakin aktharahum la ya'lamun, abasinga obungi tebakimanyi nti Allah alina omukono mu riziki zaffe zonna. Ayinamu batalinamu, wallahi ayina, si magezi gaffe. Mu bulamu bwaffe ayinamu sheya waddemba okukola kyayagala. Wakama ahlakna min qarya, ebyalo bimeka oba ebibuga bimeka byetuzinzeeko tubizikiriza. Agamba batarat maishataha, ebyeyonoonera life obulamu ng'ebyalo oba ebibuga bye byafuuka ensonga okwonoona obulamu obulungi bwe twali tubawadde. Kati wano mu Uganda tufuuse ensonga okwonoona life yaffe Allah gye yatuwa. Ebibira tubitemye kati raddu gikuba bantu, emusana gwako kamala, enkuba tekyali mu season, twetweyonoonedde. Allah yagala la yughayyiru Allahu ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sigenda kukyusa system ya nsi okujjako nga munyambyeko okukyusa ati embeera yammwe. Entobazi tuzoono gye ndabe kiri e Kampala. Kampala abantu bali afaanana, kati abantu bafiira mu mazzi, enkuba etonnye e Kampala ne bagireka ku TV, toyinza bw'oba toli waakuno toyinza kujja, oyinza okuloza abantu bonna bafudde. Si kibuga tiri ekibuga ndoze munsi yona tiri kibuga kifaanana ng'ekyo, naye olwokuba twakimanyira tuuga buwuzi nolaba emmotoka nga ebulidde eri mu Kampala wakati, naye nga wano ku mataala wonna amazzi meereeri basindika nsindika. Capital city kati etali capital efaanana ekyo kiramu capital city. Taata bw'aba yebikka kuti osuubiramu abaana kwebikka singa wakyadde
nyinimu nasaba ettundubaali ye yebikke oyinza okusabula ngiti capital city bweba bwetyo kati abatamanyi bweba capital city byetyo byefaanana toyireti zonna zimaze okuvulula ziri mu mayumba g'abantu toyireti nice zonna nkuba bwetunya zivulula nezitwala kazanga ye advantage tebasimanyo kuba buli mwaka zeeyonja. Allah agaba meka ebyalo bimeka ebibuga bimeka byetusaanyizaawo nga byennyini byebifuuse ensonga okwejjako ekyengera kyetwabiwa. Allah nazikiriza ekyalo ekyo n'akimalawo. Edda osirimu yajjira nga batugamba ye Masaka eyo waliwo n'amayumba abantu ge bakola ki bebaggala. Allah agamba nti fatilka masakinuhum amayumba gaabwe gaago mwe baasula lam tuskan min ba'dihim oluvannyuma nga tumaze okubali awo tewali baddamu gasulamu illa kalilan kujjako obwana obutono baatekangawo olubugo ne bagamba abaana maama afudde ne taata naawe sigalo ne balekawo obwana kalilan. Allah mumanyi Uganda ekifo kyerimu mu sirimu kati tuli banamba ki ku south ki banamba bbiri be bali mmwe naye mu mupiira tuli banamba mmeka ekyo kyekola kyokka tetuyinza kuba balwadde tetuyinza kulembera bintu bibiri abazanyi bonna balwadde buli lunaku omwaka baba bameka anyamanyi okuba gwanga ddamu eryo omukazi akinulwadde mulindika kati Allah agamba bameka betuzikiriza naye nga bo bennyini bebafuusa ensonga y'okuzikiriza. fatilka buyutuhum amayumba gaago bagalise lam tuskan min ba'dihim tiwali agasulamu maama yafa n'abaana ne bafa illa kalilan kujjako abatono bafunayo omukazi mu kyalo namwandu nga ojja otubeerera mu nju eyo fe tugenzi tibiriyo ng'abantu be bafuuse ensonga. Era nzigane tulane mpuli ebintu ebyo calculation yange yekikadde nenga nti tuli banamba bbiri ku South Africa tutegeeze ekifo kikulu basira kifo kikulu yadde kirimu negative tetusobola kubeera mu kapiira nga tuyitawo era tukyakaaba nnyo kiri kitulaga ntuli balwadde ebirowoozo byaffe sibiriye bannaffe abalamu bo bazanya bagenda nemukubenu mwemuwoza abadde ate ebyo omupiira nyumirwa nnyo omupiira naye ogwa Uganda basiraamu bwe gwatuuka kati abalinawo abakaddiye tetukyagwetaaga twagala tubulebuuli wano juzi singo yali etutte nagezaako okudduka we nali ewa Sonko wali koze kanve wano sijja kusobola kapiira ngenda okuyita mu bakasimu nga bataddeko leediyo nnene ngenda okuseka mu paaka nga bapaaka bali awo bawulira ngenda okutuuka nga sikyalira wenguddukira nenga bisimilla naye nga kyegutukola tukikole abasinga omuli mwagulawo illa kalila. Ennyumba zisulwamu batono abatali bannyinizo bafuna mukazi mukadde ku kyala atalina gaga nti tulaawo ffe tugenze amayumba amalungi wano emyanzi mumanyiwo nga bakaweta emyanzi waliwo amayumba gali mu ttale amalungi gasinga eyo neyange lam tuskan min ba'di tiwali asulawo mpozi bakati batandise osulawo gali eyo bakanyima ne balekeo illa kalila bafunayo omunaku ku kyalo baga beeraawo tetujja kusasuza tuyambe ate tujja kusasula ne ssente ate gyolabirirawo Allah yogera ebintu olawuza nti byaleero naagamba nti wakunna nahnu lwarithin fe basika fe twasigalawo ng'abasika baabwe nju terina asulamu fe twagisikira baasibawo ne bagenda baafa abaawo baga baafa ekyasinga okutta abantu ennyo ba house girl. House girl kigambo kya luzungu mu Luganda kitegeezaki house kyeki ate gaalo eriyo omuwala alabika obubi omuntu ali mu myaka egy'ekiwala asobola okuwalaawala nno nga tosooso kaagala nyinimu natta mukazi we n'abaana bawaka ne bakaagala taata naafa n'omukazi naafa n'abaana abamaze okusoma ku secondary kati bakomyewo okukwana bayigira ku house girl ate nga ate bagamba temuzanyisa munnammwe ate nyammwe direct ne katta olujja lwonna nako ne kafa ne basibawo
nozala bakatemba ali awo tilka buyutuhum okuba hausigalo tekitegeeza nti feesi nnema abamu bwe batyo balowooza kale noyagala hausigalo olwoba hausigalo abasinga bakazi baffe obulungi oba wane mukirabi allah hausiboyi mukazi wo gwasinga okwagala ayikawesa tubeere kuteya olina sente zo ngaoli myaka egyo ngonaye hausiboyo mukazi wasinga kwagala genda ofuna endabirwamu nga yaba kinyozi nawe wenyini ogambe mukazi wawe wallahi ali ku buzibu namuteeka mu kizibu allahu akbar akwagala lwakuba oli taata w'abaana naye nga mu buntu toyawula kawunga natooke kati teweesemberiza muvubuka ono oba boda omugamba ebintu ojja kubayita ku luguudo ojja kuba eŋŋombe obwana bujja kubinona oba ntegera bwendi naye bwabinona obudde bwete subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun